kube gulo tuasibe tubalaga embera nga bwe yabadde mbitundu ebyo mukiteezi enjege yabaddeyo kasasiro bwe yabumbulukuse nayikira mayumba manji nnyo era abantu banji nnyo bafudde kale no bwe batyo embera bwetyo bwe yasuze naye gwe atamanyi kitundu kyo mukiteezi wano wenyimiridde akatundu kano bakayita Mpererwe era nga Mpererwe bw'otuuka Mpererwe ku muvule eno ye junction eyawula ekkubo lino nga bw'oliraba ligenda gayaza gye bayita gayaza road so ng'ate luno lwe luguudo olugenda mukiteezi kakati gwe abadde tomanyiiwo embeera yeeyo luno oluguudo luva mu kibuga Kampala bw'oyita Kalerwe n'oyita Kanyanya ku gaazi n'oleka ekyabahayi n'oleka ekidda ekisaasi wano ke katawuni ke bayita ak'Mpererwe era nga luno lwe luguudo olugendayo bangi nnyo babadde nga bagendayo okukolerayo emirimu egy'enjawulo abascrab bagendayo okuyoolayo kasasiro ssaako n'abasuubuzi mu katundu kano nga bw'obalaba kasasiro yenna abadde ava mu kitundu kino yenna gye babadde bamuyiwa kale nno twafe bwe tubambalidde ku mugongo nga nswa okulabika nga tutuuka mu kiteezi ate tukulage ebisingawo nga bwe nkugambye kati wano kyekitundu ekya kiteezi era nga kyekifaananyi kyonna ndowooza nga okiraba bulungi nnyo olusozi luulwo oyinza okulowooza nti tuli Kabale naye nga kino ndowooza kyandibadde kifuulibwa na kyabulambuzi kubanga abantu basiyeguka eŋŋendo nnyingi nnyo okugenda mu nsozi ez'e Kabale naye ng'olusozi lwa kiteezi luluno nga lubumbiddwa na kasasiro so si nnattaka kati nno njagala okuba akafaananyi saidi eri eyabumbulukuse nebeera ng'eyiika abantu ne babeera nga bafiiramu kati kitwali nti eri waggulu lusozi wadde rusinga kaawo naye eno wansi yonna nga waliyo amayumba kakati tebirizanga ennyumba eringa mu bitundu byawoola babakuuma ddembe bwe batambulira nga kasasiro yayise ababuutikidde ki ekibeera kiyinza okuddirira eyo wabeerayo ebintu bingi nnyo ebisombebwa mubaamu kasasiro mubaamu ebicupacupa wammaggwe mubeeramu ebintu eby'enjawulo ebikyafu byonna ekikifuula nti ddala abeera kasasiro kakati bw'aba abuutikidde omuntu bulamu ki bw'omusuubira okubaamu ne bw'aba abuutikidde nnyo nga basigadde mu ndanga balamu kati no embeera bwetyo bweri wano wetuli tuli mu kitundu kyennyini ekya kiteezera nga bwe nkugambye abakuuma ddembe bo bali wano okulabika nga tewaliwo buzibu bwonna bugenda maaso ng'ero onaku obulweggulo bwewalabye nti ababadde baviiriddwako abantu baabwe abamu babadde nga bava mu mbeera ne balabika nga ate baagala okuwanyisiganya ebisongovu wabula nga security eyo eri gguluggulu tulabawo poliisi ya Uganda tulabawo abasirikale aba UPDF military bonna we bali okulabikanga bakuuma emirembe ambulance weziri okulabikanga zisobola okwongera okutaasa abo oboolyawo abakyalina mukka obulamu naye nga essuubi okusinza kube twogeddeko nabo essuubi likyali ttono essaawa eno olwokuba okubeera nti waliwo ababumbulukukiddwako ettaka nga bakyali balamu katwongere okulambuza kiteezi Yes kakati wano tuli ku kikubo kya nyini ekikirira awagudde enjege eno ettaka bwe lyabumbulukuse erya kasasiro okubeera nga litta abantu nga bw'olaba bannannyini bintu ebimu ku byayonoonese bagezaako okulabika nga beddaabulula nga bajjayoko ku bintu oboolyawo ebyasigalidde oboolyawo ebiyinza okubeera eby'omugaso gye bali nga amabaati enzigi zonna zizino bazijjeeyo entebe zaabwe ezasigalidde naye nga ate ebimu abantu baalabise nga bafiiramu enzigi zonna era nga bw'oziraba bitanda bibyo byamenyese wamaggwe embeera tewoomya nakabululu era nga bw'olengera waya z'amasannyalaze buli kimu tolina ky'osobola kujjayo wali era bw'ojjayo bw'ofuna ky'ojjeeyo ekyo ky'okuliita nazo kubanga tezifudde adda na lusoggo nga bw'olengera guloda zikyagenda mu maaso n'okukola omulimu ogwazo naye nga waliwo amayumba agataaziikiddwa kasasiro naye nga nago gayise ku lugwanyu nga bw'ogalengera wabula ng'embeera eriwo tesobozesa amayumba gano kubeera nga gabeeramu abantu era nga wano kisaiddwawo amayumba gano bagakoonyekoonye ne bagasuula ku ttaka nga bw'olengera eno nnyumba executive bungalow naye yonna enzigi zijjiddwamu buli eky'omugaso kyonna kijjiddwamu okulabika nga tewali mulimu gwonna gulina kubeera nga gukolebwawo olw'ensonga nti kasasiro nga bwe bamujja eri waggulu ku lusozi ate bamuyiwa obuuyi buno okulabika ng'ate baziikulayo emirambo
emali bwecho bweri mukubera ngeto akomoka wabulanga bo abaskrapo basomye eranga bali mukusika ya mabati bali mukusika ya mitayimbo kulabanga bagenda benogere jamba anti esanyuri ya marembo ge maziga gente bakolede mitu unaona unagona egona mali gari kwa